Samia Allahu liman hamida. Allah. Allahu akbar. Allah. Obubaka bwange njagala kuyozaayoza pulezidenti wa Uganda olw'ekitiibwa kye yafunye okulayira ekyo laazibu wajibulana leanna huwa raisuna. Nina omuweyozaayoza nenjozaayoza ba MP buno obubaka bwammwe olwaleero ejjuma eno ba MP twabalonze genda kukolera abantu. Tetunaba kubalondako genda mu Amerika kulya bulamu. Tetunaba balondako genda mu Faransa. Tetunaba londa genda Nairobi oba Mombasa ku beach mwe ba MP tubalonze kubeera nga muweereza bantu. Mungu yabalonze temulowooza nti mwe bageze nnyo abasimbayo nga abasembayo nga temusobola na kwogera luzungu. Ne Mungu yakulonze n'agamba mu bayivu bonna nnonze gwe. Twagala mukolerere eggwanga temuleeta nkaayana mu byabufuzi. Enkulaakulana temuzireeta mu bino kuba waliwo balooya boolabanga ye bw'aba ayogera ku leediyo ye lwakuba nti wa kibiina kiwalwanyisa gavumenti tojja kutereeza tojja kukolera bantu bo ng'olwanyisa gavumenti. Mwazze mukwatagane ne gavumenti kano kalowoozo kange. Aba nupu, aba DP, aba UPC, naba talina mukwatagane ne government musobole okuweereza abantu ibadullah. Tubalonze, mwalayidde sigenda mu parliament kweyongeza misaala. Sigenda mu parliament kuvuga mamotoka. Sigenda mu parliament kukwana bakazi. Sigenda mu parliament kukola byammwe no. Twabatumye kugenda tuteeseza muveeyo nga at least oyina ky'okoledde abantu ba constituency yo. Mulimu abantu abafuga ensi aba bwe balonda naye ng'abantu b'ewaabwe tebalinaayo ke yali abakoledde n'akamunogamba ti kati mwalondamu ki. Nze mbawa ekigambo ekyange nti mukolere abantu temuleetawo lusalosalo wakati wammwe ne gavumenti. Mwenna mubeere omuntu omu musobole okukolera eggwanga bwe bubaka bwange bwe njagadde okuwa mu abakulembeze abalondeddwa okuviira ddala kwasooka nambe emu gwe yalayidde kolerera abantu bo eneggwanga liryo beera ng'obawa services. Nammwe ba MP abalayidde nammwe tubasaba muweeyo services. Situbalonze genda kulya buli byakulya kugenda kweyongeza sente misaala kugenda kuvuga amamotoka kuba kati bagenda basimba ebibiri otandika okucyakala oleme n'okugenda mu constituency yo abamu mukomawo lwa kulonda n'olw'ensonga eyo tubasaba mukwatagane ne gavumenti tubasaba mukolerere gavumenti ebigambo byaggwa abange naffe tuddeyo tukole ku mirimu. Okulonda kwawedde tuddeyo tukole emirimu ebyo bye mwogera gundi agende gundi temulina gye mujja mutwala simwe Allah tabaraka wa taala simwe Allah. Allah yalonda yagamba nti ono mulonze abeere yajja okubeera mpaka lwalisalawo nti genda alyoka agende nga teyesiikidde na kanyeebwa. Niyagende muli ku social media temukola muli okwo muvuma bantu muvuma abantu muvuma baki mumwe abatonda muddeyo mukola abasiraamu njagala okubeebaza ngaffe abakulembeze b'obusiraamu nze njagala okubeebaza mwebali kubeera abantu bampisa mwebali kubeera abantu abamanyi okugera kwa Allah. Mwebale kubeera abantu abamanyi nti Allah yagera ekirungi yagera n'ekibi minallahi ta'ala. N'olw'ensonga eyo tuddeyo ku mirimu gyaffe tukole nga bwe tusaba Allah tuwe sente tewali ajja tuwa sente okujja kuffe nga twekoledde. Inna allaha malaikata usalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallim tasliman. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد المجيد. اللهم ارض عنا رباة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأن بقية أصحاب رسول الله أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وأقم الصلاة فإن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu man kana ya'budu ramadan fa inna ramadan intahate. Oyo nabadde yesinza ramadan yegenze, mbadde nsala mu ramazani. Mwa bakyala shalia mubadde muzambala mu ramazani, noyambala nosiba nakakaya nonyuma olwalero wabyeyambudde nobisula wali wabadde obyambalirani wabadde obyambalira Allahu tabaraka wa taala. Sigala ngoyambala shalia mwana adamu, sigala geti za mumusigala bagaganga muzigudde. Ramadhani yageze ne Allah chali wo abanaku bajje babye kummere. Abange kamba bulire chafa yo kutuba yange soke tule echafa yo kino chali kuba banu Israele. Wali wo musajja omu nga ayina omukyala baina omukyala Mungu ng'abazise sente, Mungu ng'abawadde obugagga bw'amaanyi. Fajaa faqirun, omwavu ajja mu maka gaabwe akonkona assalaamu alaikum, abange emirembe gibeere kumwe ba ahlul baiti, abantu b'ennyumba eno. Hal hunaka shay'un lil akil, waliyako okulya akalyeyo, nzije mbeere nga nja kokulyako. Amaka gajjudde, firiji zijjudde, otulina mu firiji y'omugagga mulimu enkoko, mulimu ebyennyanja, mulimu ennyama yete, mulimu ey'embuzi. Era nga yakola tayimu tebo, ekyenkya ndya mbuzi, ekyemisana ndya kyannyanja, ekyeggulo ndya nnyama yante. Eyo programu yo nnungi, tewali agigaana. Naye n'abanaku balabirire, abange muliraanwa wo asibulukusa atya, alidde atya, abaana be bali batya. Omusajja Mungu abanga akuwadde sente n'omukyala teweemanyanga, teweemanyanga Mungu ayinza zikuwanga kikemo gy'oli mwanadamu. Ky'ovaola banze ntendereza nnyo abagagga abagaba, ntendereza nnyo abamanyi nti Mungu atuwadde sente, naye sente kino kikemo. Nina omugagga mukwano gwange ali awo kamwoge n'erinnya Ihamu, yaŋŋamba nze Mungu yangezesa ne sente sheke gugwa, nti atya essente zino Mungu yazimpa kungezesa, n'olw'ensonga eyo kanzigabe. N'agenda agula obugaali n'agabira disitulikiti zeeyo zonna zonna. Twali tukyatambula lwakuba COVID yamugala, naye nga buli imaamu yamuwa eggaali, ekyani yali akirabyeko, n'ebirala ebirala n'ebirala n'ebirala. N'olw'ensonga eyo omusajja alumbye oluggya lwa musajja omugagga, atodde salaamu amugamba tali yujanu eryako okulya akaliyeeyo. Baali balina enkoko yaabwe mu oven, oven yali efaananira kyato bimbuuza nange simanyi. Omusajja kyava agamba omukyala yaza ujja ti mukyala wange hali ujja dudajaja tuyinayo enkoko eyo. Omukyala n'agamba nti bala yaza uji nti yes enkoko tujiyina gyeri. N'amugamba tusaddika ala hadha rajul, enkoko eyo gikwate ogisaddakire omusajja oli omwetaavu omunaku. Omukyala abate yagaana n'agamba nti la, sijja kubeera nga njimuwa enkoko yange n'abaana bange, naye nga bagiridde n'erema n'esigalawo. Omusajja agenda okulaba nga gwasabye amugobye, omukyala amugambye genda bagagga bali mu kalina balina buli kimu. Omusajja n'agenda, olaba Nabi Muhammad Allah yamugamba ti wa amma saila fala tanhar, nti omuntu azze okusaba bw'abanga akujjire tomugobaganyanga. Bw'oba tolina mugayo gera naye bulungi. Abagagga muyige njogera nga mwogera n'abantu, oyinza okulaba omusajja nga gugwa yakujjidde naye nga malayika. Mungu akugezese olabe. Bw'obanga tolina mugambe nti mukama wange nsanze sirina. Bw'oba olina kwata omuwe atambule agende, ekyo ekibonerezo kwegamba ekigezo obeere ng'okiyitako. Omusajja omukyala amugambye genda tewali nkoko. Lamma madha alwaqt zaman, akaseera bwe kayitawo akebbanga eriwera. Fa aswabahumul faqra, abaali basula mu kalina ne badda mu ssubi. Fa aswabahumul faqra, abaali bavuga V8 ne badda ku bigere. Wallahi Mungu n'abaavuwaza olwavuwaza. Omusajja yagenda okulaba nga takyayina maanyi, takyayina busobozi busobola kubeera na mukyalo ono bishiddati lfaqir, n'olw'obwavu Mungu bwe yabasindikira bwe baaliko. Jjukira baali bagagga, naye Munyazi Mungu n'awagezesa n'ekigezo ky'obwavu, ne baawukana amaka gonna ne gasasika nga bamanyi nti abakazi tebaagala baavu. Ne bwemba mubadde naye ebbanga lyonna olwavu walaggwa, omusajja ng'anoba ng'agenda, tebalina bugumiikirizo obwo. Tulime ebijanjaalo tugule ekidomola, tebabulina. Bwe batyo
Mungu abasindikidde obwavu omukyala agenze anobyagenze baawukanye omusajja amugobye. Maatha hadatha kyekyaddawo. Omukyala bw'aba ali ewaabwe awaka, omusajja anoonya omukyala okuwasajja amuwasa. Allahu akbar. Omusajja oli omwavu Mungu yamugaggawaza olugaggawaza lw'otayinza kutegeera. N'ayisa na bano gye yajja okusaba enkoko, Mungu amugaggawaza. Bw'amala omugaggawaza n'agamba munnoonyeze omukyala. Bwe banoonyanoonya omukyala bagwa ku ono eyali muko omugagga eyasooka. Baba bali awo, ennyumba enkoko ejjudde. Fajaa miskin, omusajja omwavu ajjako nkona. Salaamu alaikum. Hal yujadu shay'an min al-akil, wali ako okulya akaliwo bannanga olwaleero? Allahu akbar. Omukyala waali n'omwami waali, omwami agenda okulaba omusajja azze, omukyala takyajjukira ani azze, naye omusajja ye Allah yamujjukiza. Najja n'agamba mukyala, kwata enkoko eyo eriwo ogiwe omusajja omwavu oyo. Omukyala teyagaana leero, kyava akwata enkoko n'agiwa misikiini oli azze okonkona, azze okulya enkoko. Bw'amala ogimuwa, agamba mukyala we nti, ya zaujati, owange mukyala wange, hala arafta hadha almiskin, omwavu oyo azze okulya enkoko omutegedde? Omukyala n'agamba simutegedde. N'agamba nti, ya zaujati, mukyala wange, hala araftani, nze yo ntegeera nzaani? Naye n'agamba nti, naawe sikutegedde. Kyava amugamba nti, ya zaujati, owange gwe mukyala wange, almiskin hadha huwa zaujuka alula, oyo mwavu azze okulya enkoko gwe kugambye nti muwe, yoli bbaawe yasooka lwe najja okusa. Ate nze sailul ula, nze yajja okusaba enkoko okusooka. Allahu akbar. Allah bwatyo bwatambuza emirembe. Baali bagagga ne bamugoba ne bavuwala, ono ye mwavu Mungu amugaggawazza, azze okusaba enkoko agambye muwe, oyo yebbaawe yasooka gwe wamma enkoko, nze yebbaawe yasooka yali yakuwasa yagamba mpe enkoko n'ogaana, kati nze ewe musa'il miskin eyajja okusooka ne nsaba enkoko ne muginyima. Akulu kauli hadha wastagfirullah li walakum walisayyil muslimina min kulli dhanbi fastagfiruhu innahu al-barrul ghafurur rahim. Ebitabo bigamba nti, inna allaha mazima, Allah subhanahu wa ta'ala, ittahadha Ibrahima halilahu, yafula Ibrahimu nfanfeewe, liikthari itu'amu tu'ama, olw'okubeera nti yali muyitirivu mu kubeera nga aliisa emmere. Abange, tuyitirize okubeera nga tuliisa emmere, tuyitirize okubeera nga tusaddaaka. Lumu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nzizeeyo ku bigambo byaffe byasoose, kuikumiza siratu wal mizan, mu bifo Nabi Muhammad byagamba omwana adamu byalina okwegendereza, oli ne bw'aba yakubulako ogenda musanga mu bifo ebyo. Era bwe tugenda okumaliriza, ntuuse obubaka bwange eri eggwanga. Lumu aina najidu rasulullah, abantu abaagala ow'ekitiibwa Nabi Muhammad nga bwe mbagambye, baamubuuza baamukuŋŋaanirako ne bamugamba nti, ya rasulallah, owange gwe omubaka wa Allah tabaraka wa ta'ala, aina najiduka yauma alqiyama, tugenda kusanga ku lunaku lw'enkomerero. Abantu mwebali abaagala Nabi Muhammad, yalina omukozi we lumu nga bamuyita Thauban. Thaubani yayagala nnyo Nabi Muhammad, yali house boy, naye bwe yayitiriza okumwagala buli Nabi we yavangawo, Thaubani ng'anakuwala. Naye lumu Nabi amusanga mu rumu ng'akaaba, amubuuza, maabika ya Thauban, obadde kiggwe mutabani wange, obadde kiggwe house boy wange? N'amugamba nti, ya Rasulallah, siina kinuma, siina kigambo kyonna, lakin tadhakkartu, naye nzijukidde olunaku lw'enkyanga Mungu amaze okujjulula, lannaraka abadan, tetuyina we tugenda kukusanga, tetuyina we tugenda kukulabirako, wange gombaka sallallahu alaihi wasallama, tunakusanga wa? Allahu akbaru kabira. Nabi Muhammad ya magezi ni gamwesiba,
ngeri kijagenda okuddamu omusajja oyo. Allah agenda okulaba ng'omunabbi Muhammad yali awo, n'amusindikira Jibuliilu alayhi salaam, n'amugamba nti genda omugambe nti waman yuti'illaha warasula faulaika maa allazina anama allahu alayhim min annabiyina wasidiqina washuhada wassalihin faulaika hasuna rafika au kama kana wenga bwegenda aya. Ntigenda omugambe nti abo bonna abakozi b'emirimu emirungi abataka Allah n'ombaka, Mungu agenda kubazuukiza maa annabiyina ne bannabbi wasiddiqiina n'abaamazima washuhadaa n'abaafiire entalo z'eddiini, era nga Allah subhanahu wataala onza okubeera nga babeera nabo. N'olwekyo temweraliikirira. Abala bamubuuza aina najiduka ya rasulallah, tukusanze waabwe, Mungu akututte yaumal qiyama buli omu ali ku lulwe. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama abaddamu naye nga Aisha yagitunyumiza. Aisha n'atugamba nti takulu Aisha, Aisha radiallahu anhu ategeeza nti dhaata yaumin dakhala rasulu sallallahu alaihi wasallama, olunaku lumu yayingira ewange mu nyumba ewange nze Aisha yayingira sallallahu alaihi wasallama wakanat lailati, olunaku ekisanja kyali kyange n'ama nabi sallallahu alaihi wasallama. Nabi bwe yajja okwebaka nanneebakako wa wadaa ra'asihi fi hujri Aisha, naddira omutwe gwe n'aguteeka ku kibegabega kya Aisha. Fa ainama naama nazalat dumugu baina nabi sallallahu alaihi wasallama, owekitiibwa otulobo tumubba agenda okuwulira ng'ezziga limutonyako ezziga lya Aisha radiallahu anha. Fakama sallallahu alaihi wasallama, ezziga eryatonya ku nabbi lyamuzuukusa n'azuukuka. Fakala n'agamba ya Aisha ma bika la tabkina, owange gwe Aisha kiki ekikukaabya, obadde ki ng'amaziga gantuuseeko? Fakalati Aisha, Aisha agamba bawe tadhakkartu yauma alqiyama, nzijukidde olunaku lw'enkomero. Hal tadhkuruna ahlikum yauma alqiyama, mugenda kubeera nga mujjukira ku bannammwe, mugenda kujjukira ku bakyala bammwe, mugenda kujjukira ku baana bammwe ku lunaku lw'enkomerero. Arrajulu sayadhkuru ala ahlihi, omusajja agenda kubeera nga ajjukira ku bantu be ku lunaku lwa kiyama. Nabbi agamba Aisha al ummu ila auladiha, omwana agenda kubeera nga ajjukira ku baana be oba omwana ajjukira maama we. Fakala sallallahu alaihi wasallama, nabbi amugamba nti ya Aisha thalathatan mawatin la yudhkaru ahadan ahada, ebifo bya mirundi esatu omwana adamu tagenda kujjukira munne. Ebifo bino bye njagala okumaliriza nabyo nti ebifo bya mirundi esatu omwana adamu tagenda kubimanya, tagenda kujjukira mwana munne. Ekifo ekisooka inda sirata, mu kusirata teri agenda kumanya munne. Maama ali kubibye, taata ali kubibye, buli omu ali ku lulwe. Lumu Nabi Muhammad yagamba Aisha nti olunaku olwo tugenda kujja kama yaumu waladatuka ummuka, ng'olunaku lwe tugenda maama wafuluma, maama olwo yakuzaala uliyana ng'oli bwereere. Aisha n'akwatako bw'ati ku kugulu kwe n'agamba tutya, buli omu agenda kubeera bwereere. Aisha agamba awurati awurati, ebintu byange Nabi Muhammad ngenda kukola ntya? Nabi Muhammad n'amugamba nti ya binti abi kuhafa, owange gumu walawoyo olunaku olwo lugenda kubeera luzibu nnyo. Kullu yaumaidhin sha'nu yubunihi, buli omu agenda kubeera nekimalawo. Ekifo ekisooka omwana adamu lwatagenda kumanya munne, omukyala ku mwami, mwami ku mwana, inda sirata, mu kiseera ekyo sirata, hal yamuru alaiha au sakata ila jahannam, omwana adamu agenda kubeera ng'alowooza agenda kujiitako oba agenda kugwa mu jahannama. Ensonga eyokubiri inda almizan, hal yathkiru almizan alhasanat au sayiate, omwana adamu agenda kugulowooza nti owange mizani yange egenda kuzitowa birungi oba bibi, kyovola bannabbi Dawuda alaihi salam yasaba Katonda we nga tannafa. Abo balina obuyinza, balina amaanyi, nga bwe basaba Katonda akikolerawo. Nada rabbahu, yakaba Katonda we n'amugamba nti ya rabbi, yani asaba Dawuda amugamba ya rabbi uridu an ushahida sirata wal mizan qabla al qiyama, njagala nkusaba ompe ndabe ku sirata ne mizani nga sinafa. Allah amugamba lan tastati'a ya Dawuda, tojja kusobola kujiraba, nzibu nnyo bigumu nnyo. Dawuda n'alemerako mpaka Allah yamugamba nti ya Dawuda, ebbanga lyomala ng'olemeddeko, idhhabu ila wadi kadha, njagala ogende mu lusenyi fula
shaitani satushahidu sirata wal mizani qabla al qiyama, ojja kubeera ng'olaba siratwa ne mizani nga kiyama tennatuuka. Fadhahaba ila wadin, Dawuda agenda mu nsonyiro Allah yamugamba, fashahada sirata wal mizani, nabiraba siratwa nagiraba ne mizani nabeera ng'agiraba, naye wallahi yeewuunya n'atendereza Allah we tabaraka wa ta'ala namugamba nti ya rabbi, ayi katonda wange, man yastati'u min ibadika, ani agenda okusobola mbaddu bo, ayusha ayamuru ala sirata wal mizan, ku mirimu gye tukola agenda okuyita ku sirata ne mizani yani. Allah namugamba nti man jaa yawma alqiyama bikalimati la ilaha illa Allah haqqa, oyo nagenda okujja ku nnaku lw'enkomerero n'ekigambo kya la ilaha illa Allah nga kya mazima, agenda kubeera ng'ayita ku sirata kalbarke. Tunyweze ekigambo kya la ilaha illa Allah. Kifo ekyokusatu, inda suhfu, babali babala ebitabo byaffe, hal yuta alkitaba biyaminihi au bishimalihi, omwana adamu agenda kuwebwa ekitabo kye ku mukono gwe ogwa ddyo oba ku mukono gwe ogwa kkono. Tusaba Allah tabaraka wa ta'ala atuwe ekitabo kyaffe ku mukono gwaffe ogwa ddyo, kubanga we wali okwesiima. Baddu ba Allah, maliriza n'obugambo bwange buno nti tulongoose empisa zaffe. Nabi Muhammad Allah yamugamba nti wa innaka la ala khulqin adhim, owange gwe Nabi Muhammad gw'osinga empisa. Ne Nabi Muhammad n'atugamba nti abange aksanuhum khuluka akmalul mu'minina imana, oyo yenna asinga obujjuvu mbakkiriza aksanuhum khuluka, yabasinga empisa. Empisa zikendedde, osanga omuvubuka avuma omukadde, osanga seeka ali kuseeka munnaakalakata. Bamaseeka ffe tujja okusinga okuyingira omuliro, ekyo kyonkye babuulira. Seeka najja wano ku kituuti ng'ekimuleese kalakata guggwa, kuba bamuwadde emitwalo emeka? Mutuvumire wallahi, ate n'abasiraamu ne baseeka. Seeka bw'aba alina ensobi gy'akoze, nze nkyogera nkoze daawa emyaka gisukka mu abiri, naye tewali lunaku lwe nali ŋŋambye seeka munnange nti oli kino. Sisobola kuba nabbi tiyakikola. Siyimirirangako ku muzindaalo oba muzikiti ne ŋŋamba nti gundi oli mukafiri, yadde toli musiraamu, nabbi tiyakikolako abaddan, lwakuba obudde bugenze mbadde nja baleetera ebyafaayo. Naye osanga seeka olw'okubanga alina social media ali kuseeka munnaawe ayiriza avuma, naye nga gwavuma musinga ilman waktiswadiyan wa sharafa. Seeka gwavuma musinga elimu, amusinga ekitiibwa, amusinga ne sente, naye amuliko. Bagenda ku buteepu bayawulidde seeka gundi alina kyayogera, n'akwata ekyo n'ajja n'agaziira okwo, n'avuma seeka oluvuma yenna n'amukola bw'ati. Kyokka wovumira seeka, waliwo nazaala we, waliwo sezaala we, waliwo abantu be, oli ku social media, wallahi ngenda kubavuma, wallahi abe Kampala mukadde, wallahi abe jini ngenda kubavuma, wallahi wani abuddini eno jita iyo baya nyoko. Mulimba seeka begumbulidde okuvuma abantu nga kasimu Ramadhani mu mugambe, waliwo n'omulala simanyi mutyaba, yaki ffe tukoze daawa tovumanga ku bantu. Gwe olw'okuba onoonya kwagala, olw'okuba oyagala social media ovuma abantu, naye ng'eddiini ya Allah togimanyi. Lwaki ovuma seeka? Muyite mugambe seeka kino kiri bwe kiti, muyite. Neno odda ku muzindaalo bakuwadde okusema kutu, bwe bakuwadde okusomesa ozze ku seeka ovuma. Wallahi eyo irimu siyali ya Nabi Muhammad. Bwe kuba kuvuma nyinza okuvuma n'ofuna n'olubuto ng'oli musajja. Naye tunaabeera bwe tutyo mpaka ddi? Baseeka abavuma abantu mubagambeko timulekerawo okuvumagana, ffe tuswala mbantu.